mu Uganda kati tulina obubondo bubiri obw'ebyobufuzi. Akabondo kamu kalimu NRM ekulemberwa President Museveni, kalimu DP ekulemberwa Norbert Mao, kalimu FDC ekulemberwa Nandala Mafabi, kalimu UPC ekulemberwa Jimmy Akena, kalimu DF Democratic Front ekulemberwa Matthias Mpuuga. Osobola n'okugattako kino ekibiina kya bidandisali PPP, n'ogattako ne Jema ekulemberwa Sumani Basalirwa. Naye nga COA ya bibiina bitano, group of 5. Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Kusaimu official na josinziro okubanga tulaba subscribing ku mukutu guno okusobola okubanga ate ofuna videos ezifanaganako bweziti. Yonna gyowangayira mu bitundu by'ensi nkubuuzaako n'enkubaza okubeera nga ate otwegasseeko. Nzikiriza nkutegeeza bannaffe aba Clarion Integrated Logistics abo batikka bintu nga babijja Dubai nga babireeta mu ggwanga erya Uganda. Clarion bakutegeeza nti bw'obanga oli musuubuzi osobola okubanga okola nabo. Naawe alina ebintu ebya kinnoomu ng'olina ekintu kyoyagala okutikka okukireeta e Kampala, Clarion weebali okusobola okubeera nga ate bakuyambako. Bakutegeeza gwaleyo genda ku Amuli Airport eddeiro ojja basangawo, ate naawe ali e Kampala genda ku Diamond Trust Building ojja kuba nga ate obasangawo. Kale beekwate ku lw'enteekateeka ennungi. Nzikiriza nkutegeeze ku bannaffe aba Nana Herbal Mouthwash yakomyewo katale. So gwenna abadde amuminsi nga abadde amusubwa Nana mwali genda mu drug shops, genda mu supermarkets, genda mu pharmacies obeere ng'omwefunira lino ddagala likansangwawo eryazze okusobola okuba nga liyamba ku complications zonna ez'omu mannyo ne mu kamwa. Tokkiriza kugenda mu bantu ng'owunya akamwa tekirina bwe kikola era tekirikola. So weefunire Nana Herbal Mouthwash okusobola okubeera nga tembere kutambulira ddala bulungi. Abali ebweru w'eggwanga enfuna yaffe mugimanyi, ogenda bugenzi mu bifo awatuukira ebintu okuva mu Uganda ojja kufuna Nana, oba kuba ku nnamba eyo ey'essimu batuma omuntu ali e Kampala akuleetera Nana Herbal Mouthwash ekintu kyongera okuba nga kitambulira ddala bulungi. Truth Media Academy ssomero lyenkubiriza okubeera ng'otwalako n'omwana. Truth Media Academy basangibwa wano mu kibuga Kampala era nga bagamba nti omuntu ayagala okuyiga movie production, film production, bakugu bayigiriza okukwata kamera, bakuyigiriza okulayitinga, bakuyigiriza okukwata sound, bakuyigiriza okugattagatta ebifaananyi, bakuyigiriza okukola video animation, video graphics, babikuyigiriza n'ebintu ebirala bingi nnyo, okuvuga drone. Kati tutegeeza gwe nno omuzadde ng'omwana atudde waka mwete tumusomeseyo omulimu gw'asobola okukola part time. Okuvuga drone okwo ekitono nnyo omuntu avuga drone asobola okufuna buli mukolo gwagenda asobola okufuna $30,000 naye nga drone zigula okuva ku bukadde 3.5 n'okwambuka. Kitegeeza nti omwana omuteeka musendeza okusoma ku Truth Media Academy n'omuteeka muno okusagidde 3.5 oba ovuga drone ekitono nnyo buli wiiki n'akola akakadde kalamba. Ezo sente nnyingi nnyo mu Uganda ya leero. So baana baleete mu Truth Media Academy ate tubeere nga tubasomesa. Kale muzikize malize ne bannaffe aba Home Connect Properties batunda ttaka bali Nansa naawo ku Njovu Building. Ploti zonna ezeesigika ogenda kuzifuna ku bo. Bakutegeeza nti bakwe ku namba zaabwe ez'essimu okufuna ploti ku makubo gonna agafuluma ekibuga Kampala wakati mu kibuga Kampala bw'oba muweetaaze tukunoonyeza. Mbaaniriza mu show ey'olunaku olwaleero. Show zino ze tukola ennaku zino tutunuulira ensonga ne tugyekenneenya ne tugikutemeratemera oba ne tutunula ebuziba w'ensonga okusobola okuba nga tutuusa amakulu geezo ensonga ezibazizze. Olunaku olw'ejjo
bwe nabadde nkola emboozi abantu abamumazze mu inbox yange n'abamu ne mujja mu comment section nga muŋŋamba lwaki Simon toyogera ku nsonga za mmawe. Ennaku zino njagala nnyo n'ensooka ntunuulira emboozi emirundi giri gye nabagambye nti nsooka n'enjiraba bulabi bwe mmala ne ŋŋenda ne ntunuulira oyo ayogera bwe yabadde ayogera afaananya atya, then ne ŋŋenda ne ntandika okupiikinga detail pa detail okusobola okufunamu eshow gye ndowooza nti naye beerabiddwa abantu 2,000 naye abantu abo baba bafunyeemu kye ndowooza nti kiba kyanjawulo. Naawe olunaku olwaleero tugenda kutunuulira okwogera kwa kulembera ekibiina kya Democratic Party ate era nga ye minisita w'amateeka mu gavumenti ya NRM omukulu Norbert Mao. Norbert Mao mu press conference gye yakubye ku kitebe kya DP yategeezezza eggwanga wadde ng'ebigambo byabadde bya Lungereza naye yategeezezza eggwanga nti eggwanga Uganda essaawa zino waliwo ekibinja ky'abantu ekisula tekitudde okulaba nga transition egenda mu maaso. Norbert Mao yagasseeko nti transition y'eggwanga Uganda tegenda kubeerawo nakalulu. Ebyo Norbert Mao agenza obyogera ng'ennaku z'omwezi 22 n'ennaku z'omwezi 23. Eggwanga Uganda ligenda kuba nga litandika okuwandiisa abo bakandideti abeegwanyiza okwetaba mu kalulu k'omwaka 2026. Naye nga tugenda mu kalulu ako, Norbert Mao akutegeeza nti transition ey'eggwanga Uganda tegenda kuva mu kalulu ako ke tugendamu. Transition waliwo ekisenge bwaguuga omutuula abasajja abawanvu n'abampi, omutuula abasajja abanene n'abatono nga bateeseza eggwanga lino okulaba engeri obukulembeze gye busobola okukyuka okuva mu mukono ogumu okudda mu mukono omulala. Era Norbert Mao n'akutemera nti eggwanga no lirimu ebibinja by'abantu babiri yize yayise blocks. N'alondobamu ekibinja ekisooka ye block gy'agamba nti bebeeteeseteese bebeeteeseteese okuba nga batwala obuyinza era nga block erimu abantu 5. N'agamba naye waliwo ne block gye yayise ey'abagende era abo nga balina obusagwa eyo n'agiteekamu ebibiina 3. Norbert Mao mu bigambo bye mbadde njagala nkutemere kigambo ku kigambo osobola okumanya bwe tubanga waliwo enteekateeka eziteesa ku nkyukakyuka y'obukulembeze mu ggwanga lino lwaki tuba tugenda mu kalulu. What is the relevance of okugenda mu kalulu ng'ate waliwo ekibinja ekituula okulaba nga obukulembeze bukyuka naye mu mirembe. Norbert Mao era atulaze nti mu kalulu kano ke tugendamu kagenda kubeera kalulu ka njawulo nnyo okwawukana ku bululu bwonna obwali bubadde mu ggwanga muno. Akalulu akajja tekagenda kubeeramu kuyisa bivvulu nga bw'obadde olaba obululu obulala. Mu kalulu akajja nzira mu kutegeeza okusinziira ku bigambo bya Norbert Mao temugenda kubaamu kuyisa bivvulu. Omuntu agenda kusalawo nti leero kampeni yange egenda kubeera Kololo. Abantu bajja kulondawo entambula eri responsible oba n'alinnya ppiki oba n'alinnya mmotoka beeswe batuuke paka Kololo. Naye atambule mu ngeri esembayo okubeera ey'obuvunaanyizibwa atuuke Kololo. Ayogere n'abantu be amale okubasiibula balinnye emmotoka zaabwe bagende bonna gye baavudde nga tewali kiyitirirwa kikozebwa, nga tewali bivvulu biyisibbwa. Era Mao n'akakasa nti ebyo bwe binaakolebwa akalulu kano tewali agenda kuddamu kusibibwa, akalulu kano tewali agenda kukwatibwa, tewali agenda kukubwa.
era mu bigambo bye bw'abadde amaliriza emboozi agambye nti guruupu yaabwe erimu ebibinja 5 PLU egenda kubeerawo okumakinga sure nti Uganda ne bye baagala bikwasibwa era bituukirizibwa. Tandise bwe nti. That's why I said the transition will not be based on elections. Pulizaako. These things are... Njagala owulize bulungi akantu ako. Mawa agamba transition tegenda kubeera kalulu kano ketugendamu. Akalulu ketugendamu abali ku opposition balina essuubi nti basobola okugenda mu kalulu kano ne bawangula President Yoweri Kaguta Museveni ne batwala obuyinza okusinziira ku Norbert Mao agamba bw'ati. Called the NDC and the bloc called the NPP. That's why I said the transition will not be based on elections. These things are already happening in the rooms which matter. And those rooms are not your TV studios. Those TV studios are just like loudspeakers. The loudspeaker does not speak itself. It is the microphone which matters, because the other one is just an outlet. So, don't worry about Mao. Mao has put on the table the important idea. Kawuliddaako. Transition teri mukaki mu kabokisi. Waliwo ababikolako. Now, omuntu asobola okwebuuza, baani abo ababikolako? Norbert Mao yatuwadde ekibinja ky'abannabyabufuzi bo be bakkiriziganya nabo era abali mu kumakinga sure nti transition ebeerawo ng'eri peaceful. Era ekibinja ekyo nga kirimu ebibiina by'obufuzi 5. Njagala owulirize vidiyo eno n'obwegendereza osobole okukola judgment gwe gy'onaaba otegedde. Nakutegeezeza nti bwe mba nkola emboozi eno mpulira bit by bit. Mu byonna nga omuntu agoberera emboozi eno waliwo agamba Simon Norbert Mao taggyibwako ki adiifi. Awo n'otugenda kukola ki kutuukawo. Naye saba tusooke tuwulirize vidiyo eno. Norbert Mao yatandise bw'ati. In Uganda, there are now 2 political blocs. What are blocs in Uganda? Ebibondo. Bibondo. You can't say Biwai. Biwai is a bit small. Obubondo bubiri, Uganda. There is one block of people who believe in uniting Uganda. People who believe in uniting Uganda. How? And they believe in cooperating with one another. They believe in dialogue. That group has NRM. That group has DP. That group has UPC. That group has NRM, UPC and DP. Ebibiina bino ebibiri NRM ne DP bayina open cooperation agreement ne NRM. Era DP mu cooperation agreement eyo y'ensonga lwaki Norbert Mao minister mu gavumenti ya NRM. UPC y'ensonga lwaki mukyala wa Jimmy Akena Honorable Betty Amongi MP mu gavumenti ya NRM wadde nga era agenda mu parliament yajjira ku kaadi ya UPC nga ne guno kino ekisanja yasaze n'ava Oyamu Embasiri Sirabidde constituency najja elira aga kifo kya mukyala
awali Dr. Jane Ruth Acheng owa NRM cabinet minister munne. Tegedde bulungi? So ebibiina ebiri byasoose okutuwa byo already there is an open cooperation agreement ne government ya NRM. Akyayongerako abalala be baliwa. That group has a DF. You can call it a group of 5. I am the one telling you. That is the big block and it is the biggest block. That group has FDC. That group has DF. Now, ekibuuzo ekisooka. FDC ne DF, where is their agreement with NRM? Kinajjukira nti ebisonga ezaavaako okusakutulukuka kwa FDC ekibinja ekimu ne kitambula ne kiva najja na 10 ne kigenda e Katonga kati omwava ekibiina kya PFF. PFF yali erumiriza FDC okubanga ekolagana nani NRM. Otegedde bulungi? DF ebimu ku bannaffe aba National Unity Platform bye balumiriza ekibinja ky'abannaffe aba DF kwe kubanga tebaaleetebwa era mu mboozi ezimu bwe baali babuuza mwami Kyagulanyi emu ku bibiina by'opposition yagamba si buli kibiina ekiri ku opposition nti kyaki NUP ebadde ebbanga ng'erumiriza bannaffe aba DF okubanga bali facilitated era nga baateekebwawo gavumenti ya NRM. Ekintu bannaffe aba DF kye bamaze ebbanga nga beegaana era onajjukira nti bannaffe aba DP block ekyayawula DP block okugyawo Hole Alliance. Ebibiina ebyali mu Hole Alliance nga birumiriza DP block eyegatta okukola Democratic Alliance yavaamu DF nti bagende wa President Museveni ba Honorable Mukaaku ne baani ne bafuna ki sente okukakana nga bakoze eki babulukuseemu. Now nga tuze ku kyammawo DF ne FDC okwawukana ku DP ne UPC bo batuuka batya mu bracket ey'ebisenge biri. Mawu byatutegeezezzaako nti mu bisenge ebyo abantu abalina amakulu abalina ensa gye batuula ne bateeseza eggwanga lino Uganda eddako nga President Yoweri Kaguta Museveni avuddeko. Tweyongereyo tuwulire. That is the big block and it is the biggest block. And that group is going to grab at least 80% of the Ugandan vote in order to take Uganda beyond President Museveni. And that's why you should not worry about running to exile or looking for a visa. You don't need to run. The future is bright. Do not have any fear. That group is going to be together to hold the country. That is the cement. Ezimbo Lutindo. The quick drying cement. That is the cement. Forget about Debubadi. In Debubadi, people talk on TV, but now me, I'm telling you that that's a group of 5. Mawu gyatandikidde omanyi luno Luzungu. Emboozi ya Mawu naye abadde ali mayiro nnyo naye obuzibu eri mu ki? Mawu abadde ayogedde ku bibuloko mmeka? 2. Kuva bwe twatandise tukyali ku buloko ekola ki? Era byonna byayogera ebirungi biri ku buloko ki? Eno gy'asoose okukola ki? Njagala oddemu owulire statement eno gwampulira. Tugenda mu kalulu nga munnabyabufuzi tannajja wuwo, njagala owulize ekigambo kino. Ezimbo Lutindo. Wuliriza. The quick drying cement. That is the cement.
Wuliriza. Forget about the Bubadi. In the Bubadi people. Forget about the Bubadi. In the Bubadi people talk. So Katonda nimekaza nnyo mabega. Kaziza nnyo. But now me I'm telling you that that's a group. But now me I'm telling you that forget about the Bubadi. In the Bubadi people talk on TV. But now me I'm telling you that that's a group of 5. Thank you. Nagamba nti omuntu wajja olumu mu kwogera akola statement emabega waaki kitegeeza nti in the group of 5 wali ekisooka kyakubuulidde nti in the group of 5 balina gye batuula okuteesa ku transition egenda muki naye bava mu luumu eyo gye bateeseza mu teeserezo zaabwe in the group of 5 now mu bana nga kati yewe omuggyako mu basatu waliwo abajja eno ewaffe mu public ne bakola ebyagala okwefaanaanyiriza eby'opposition. That's what he calls Bubadi. Era mwe bakolera ebyefaanaanyiriza eby'opposition boogera ebigambo by'enkyukakyuka naye nga at the bottom of their mind bakimanyi nti ku bye baateeserezza eri enkola etuufu erina kuba bweti. And we are still looking for others. Others are going to come. That group is to protect Uganda as we escort President Museveni. Now that is the transition I've been talking about. For you think a transition is a switch. That now you switch on, off. On, off. That's not how transition works. Transition is, I won't tell you the details, but I'll tell you that that's a block for securing the future of Uganda. You can even add PLU if you want, though you can include them as part of NRM. So that is going to be the broad majority. Now, the other group that does not be. Otegedde kye mbadde kugamba byonna byabadde ayogera biri kwerichi group. Now tugenda ku group ey'okubiri. Believe in cooperation. We call them regime change fundamentalists. Regime change fundamentalists. Fundamental definition enundi y'enkyukakyuka ey'enkomeredde. We call them the Agende group. The Agende group has PPF, PFF, has PFF, it has now ANT, I understand. NUP is also generally part of that block, though the glue between them is weak. But for purposes of understanding, you can call them a block. That block will have probably, take or leave, 20% of the vote. But that group is very poisonous. They have Busagwa. Thank you. Okawulidde. Kakati wembadde ntandika nkugambye abasajja engeri gye baaluseemu enteekateeka yaabwe eya transition nga tusinziira ku Nobert Mao n'engeri ey'okutwalamu obuyinza. Nobert Mao akutemeratemera engeri guruupu eno ey'abaagende gye bagenda okukontrolingibwamu nga tutuuse mu kalulu ak'omwaka 2. Nabazannyiddemu we babagambidde nti kaakalu kagenda kubawo nkazannye sinnakazannya kansooke nkuzannyiraako. Mao ng'akugamba engeri sanazannye emboozi saagizannye kiripo eno nagizannye sigizannye. Idea
that Uganda should change peacefully. And it doesn't matter where that leaves me, whether I will contest. Those TV studios are just like loudspeakers. The loudspeaker does not speak. Kakati njagala kali mu ddakiika yakomeka ebigambo mawu omutegera abasula nabakuwadde. Kati njagala nkuwe engeri gavumenti gyeteeseteeseemu kasuke nkuwe engeri gavumenti gyeteeseteeseemu okuzikiza abo abali poisonous waliwo tukoze eki wetukomye. Kama nyambe dakika zange nga bwe nazinooti nze nemezzeerabira. Poisonous frog. So, unless you eat it, you won't die. Out. Poisonous is like for peaceful, for delivering the poison. Njagala owuliriza bulungi Then, wano. Poisonous means it has poison, but it doesn't have the mechanism of delivering the poison. Mawu yasoose kudefininga ekintu kisobola okubeera poisonous. Ampulira bulungi. Naye poisonous byawukanira wa? Waliwo ekintu nga kiri poisonous naye nga tekimanyi ngeri yakutuusaamu busagwa obwo eri abantu. Kati ng'agezaako okulambulira ekintu ekiri poisonous oyinza otya okukyetangira. Twogedde eriko eri gurupu y'abagenda agambye nti batambuza nnyo obusagwa obukyayi batambuza buki bungi. Kati baana engeri abasajja gye bateeseteese okuteeminga abo abatambuza obusagwa. So a snake is venomous because it has fangs. It can deliver the poison in your bloodstream, or it can spit it out. Poisonous is like a poisonous mushroom. Unless you eat it, you won't die. Or a poisonous frog. Unless somebody eats that poisonous frog. So, if we cannot remove the poison, then we must remove the capacity to deliver it. Samuwuliriza bulungi oluzungu wano we wali ensonga. So that they stay with the poison only confined inside the fangs. Can Njagala owulirizaawo. deliver the poison in your... Bwe tuba tetusobola kubajjamu busagwa. Or it can spit it out. Ah. Poisonous is like a poisonous mushroom. Unless you eat it, you won't die. Or a poisonous frog. Unless somebody eats that poisonous frog. So, if we cannot remove the poison, then we must remove the capacity to deliver it. So that they stay with the poison only confined inside them without the ability to deliver it. So these are the discussions that are important. It is not important to discuss whether Mao and DP... Bwe tubanga NUP, PFF, and tetusobola bajjamu busagwa bubalimu. Tulina okunoonya mekanizimu zonna ezibalemesa okukwata obusagwa bwabwe babuteeke mu baki? Mu bantu. Era tugenza okumaliriza nga bakugamba nti akalulu k'omulundi guno This is about the lives of... one day, Mzee Lwanga, you should come and address this press conference and tell this to tell you that in our block, you will also have MK is going to be there. So, also there, that is what you will say. So that is really, I don't need to be a prophet to tell you. Then the other group, Kakena, probably will have the Dandy Salis group. It will probably have an alternative. So that when we have elections in future, Ugandans can say, we are tired of this block of Mao and Museveni and Ndala and Mpuga and so on. Because that block will have people also. It will have President Museveni, it will have Norbert Mao, it will have Mpuga seated there, it will have Nandala Mafabi.
It will have Jimmy Akena, probably it will have Bidandi Sali's group. It will probably have Asuman Basalirwa. That's a big block that you Ugandans will look in and say, I think my thoughts are being spoken there. Then the other group will have the Kavule people insulting Katonga, and you say, not yet. Let them first wait a bit. Tetuja kujula vitayide. That is what you will say. So that is really, I don't need to be a prophet to tell you that. In our block, you will also have MK and his group also there to ensure that nobody can violate the borders of Uganda. That this army that you people should join is going to be there. So that is it. So I assure Ugandans of something they have never seen before. We need to realize we are in the same chombo. So kati chombo we chikuba mo musumali chikugasa ki eryato we litubira nga nawo. So you better pray that we have nawe mbadde njagala obbawa wali ne maama wambuze naye nja kuteekawo mu video awo. So kiripu yino gye mbadde nkugamba nga mmawa akuwa enteekateeka nga bw'egenda okubeera mu Kampala ng'akalulu kakola ki kagenda mu maaso. You have made me say what you had not asked me, but take it from me that Kampala is going to be very, very peaceful, and so will every part of Uganda. And then the election results will be announced. We shall have members of parliament, and we'll have mayors, we shall have district councillors, and then we start serving Ugandans for the next 5 years. And as for me, whether I will be any part of it, abasajja bakulaga nti bamalirivu. Bw'onaagaana okugoberera amateeka aganaateekebwawo, bagenda kukaka ogoberera amateeka ago ku mpaka. Bw'onaagaana okugoberera amateeka bo ge basazeewo okuteekawo, ogenda kugoberera amateeka ago ku mpaka. Naawe abantu abasinga interest yammwe eri mu ka video Mawu watubuulira baani be bali mu kukola nabo. Naye tosobola w'obanga Mawu bwe yakutte DF n'agiteeka ku lisiti yaabo be bakola nabo okitutte ng'ekyobuvunaanyizibwa, then ne byagasseeko ba ne byayogereddeko kikukakatako okubitwala nga ebyobuvunaanyizibwa. Naye kati tugende ku nsonga abasinga gye mwatutte ng'ey'obuvunaanyizibwa. Bwe baakutte DF, FDC ne babateeka mu gurupu ey'abo abali mu kwogerezanya ne gavumenti, omuntu asobola okubuuza lwaki kijja mu kaseera kano? Olunaku olwaleero waliwo kye tuyita iPod Summit egenda kutuula Kololo awo, oba sinakindi etudde Kololo. Nuupu teri kitundu ku iPod Summit eyo olw'ensonga nti yagaana okusayininga Memorandum of Cooperation, naye nga wetwogera essaawa zino Nuupu kyekibiina ekisinga obunene ku ludda oluvuganya gavumenti. Nuupu ebiseera ebisinga ebadde ewanga ensonga zaayo nti tesobola kugenda kutuula kuteesa na Mwami Museveni nga balina bye babanja gavumenti ya President Museveni ng'abasibe baayo abagenda mu maaso okukwatibwa. Ekibuuzo, bw'otunuulira abali mu guruupu eri abataano n'abasuubirwa okubeegattako, mu iPod mwebali. NRM mu guruupu ya Mawu agitaddemu ne mu iPod mweri. DP mu guruupu ya Mawu agitaddemu ne mu iPod mweri. DF baasaba okwetaba mu iPod wadde okusinziira ku Parliament tennabagazeetinga, Electoral Commission tennabagazeetinga, kitegeeza bati tebasobola kwetaba mu iPod. UPC mu iPod gyeri. PPP
mu iPod mweri era ne mu kibinja kya Mao kyayogerako ekigenda obeera mu gavumenti eddako era yagitaddemu FDC n'andala amafa yamutaddemu ne PLU ssaako ne Jema. Kino kireeta ekibuuzo, Nuupu yali ntuufu okujeema okugenda mu iPod? Is it true nti no bw'ogenda mu iPod osembeza emikisa gyo egyogera ne gavumenti? Okwogera ne gavumenti kyekibi oba bw'oyogera ne gavumenti olumu ova ku miramwa egyo gy'oba ogendeddeko? Oba ontegeera? Ekyokubiri kyekiri kye nabuuzirizza wali nti bano ababiri bo gundi eno baagituukamu ddi, baatandika ddi okuteesa ne gavumenti era bateesa nayo wa? Qualifications ez'okugenda mu luumu eyo Norbert Mao gy'ayogeddeko gye bateeseza ku transition y'eggwanga lino, qualifications ze ziriwa? Weetaaga kuba naki? Weetaaga kuba ani okugenda mu gurupu y'abo bannaggwano abagenda okutuula? Abalowooza nti Norbert Mao byayogera si bituufu, abirabanga ebyokusaagirira, nze nno njagala kulowooza nti Norbert Mao yasalawo yababuulire oba mwagala mukitwale oba temwagala mukikole ki, mukireke. Naawe nga tugenda mu kalulu ka 2026 kya buvunaanyizibwa nnyo gw'alaba okuwuliriza Norbert Mao oyo omanye ebiruubirirwa byo bye biriwa nga tugenda mu kalulu. Kubanga emikisa mingi nti akalulu kayinza okuba kagenda kubeera nga kagenda kubeera testimonial, kagenda kakuyisa bivvulu. Nga waliwo ekibinja ky'abaasalawo okugamba nti ffe ebya struggle eno ey'okuguguba katubireke katugende tuteese n'omusajja tulabe engeri eggwanga gye lisobola okuswikinga okuva mu bukulembeze obumu okudda mu bukulembeze obulala. However, omuntu ajja kukubuuza ekibuuzo nga ansa yakyo oyinza obba togirina nti baganda baffe abasazeewo okugenda okukola ne gavumenti bye bateesaako ebirungi nga Norbert Mao waabikugambye binaaweebwa ekitiibwa? Kubanga mu gurupu eno ey'abataano bw'ogattako PLU bafuuka 6. NRM basobola okukkiriza okubigondera bakole joint government ne bano abalala. Naye ate PLU yo yina abaayo abagamba nti naffe tusobola okwekwatira eggwanga tetulina gwe tukoze eki? Gwe twebuuzizzaako. Jjukira Norbert Mao yali asala okugenda mu kufuuka minisita mu gavumenti ya NRM yagamba agenze kuteesa on how we can have a peaceful transition. Ever since he left okugenda ku side ya gavumenti wayinza oba tiwannabeerawo bintu biri notable bikwatwako by'oyinza kugamba nti nno bye bino. Era ne Pulezidenti Yoweri Museveni mu lukungaana olumu yali avuddeyokko n'amwegaana n'agamba nze ebya transition sibikola ki? Sibimanyi. This time around President Museveni taamwegaane nga bwe yamwegaana nga wali. Ekyokubiri, bannaffe aba DF n'abadde balumirizanga Nuupu kubanga ekola ne gavumenti nga Norbert Mao kwali. Wano kibalekawa. Nuupu bw'eba ekola ne gavumenti nga tetunnakibuusa maaso, gavumenti egiyamba ki? Olinga akuddamu ng'agamba nti Nuupu omulimu gwayo gwagireesa kwe kukuba bannabyabufuzi be yakola ki? Be yasangawo. Olinga akuddamu akugamba ate bannabyabufuzi be yasangawo lwaki ate bo beekuba be beetwala okuteesa n'omusajja nga Nuupu tegenze? Kubanga abaddewo School Authority egamba nti Nuupu ekyagireeta kukuba bannabyabufuzi be yakola ki? Be yasangawo. Kyokka ate bannabyabufuzi be yasangawo mu bibiina byabwe
beesitula buli kadde ne bagenda mu luumu Norbert Mao gyatujogeddeko ne bateesa ku transition y'eggwanga lino ekibuuzo. Kyagulanyi awo aba abakubye oba abatabakubye. It is an interesting interview Norbert Mao gye yakoze gye ndowooza nti nno olina okugiraba n'ogyefumiintirizaako olw'obukulu bw'ensonga ze yayogeddeko. Nga tugenda mu kalulu ka 2026 oyinza okwetaaga otteekamu amaanyi mangi oba obuteeteramu ddala maanyi naddala singa otandika okulaba ebifaanaganako ne Mao byayogedde. Kati ssaawa zino tutandika ku lunaku lwakubiri ku nnaku z'omwezi nga 22 na 23 tulinayo nomination. Singa tulaba ku procession tandika okutiikinga nti ekisajja kyekyatugamba kirabika kiki. Bwe tutuuka mu kugulawo campaign bw'otalaba ku procession tandika okutiikinga so that ogenda okutuuka ku lunaku lwa balloting ng'omanye ekituufu ky'ogenda okukola ki okukola. Ekyokubiri kye nnootinzeemu Mao akutte buloko mmeka 2 n'akuwa buloko eyaabwe era akulaga nti bo bali organized basiiba n'Oweekitiibwa Mpuuga gwe baava mu DP nga tebakkiriziganya bwe baali beeyisaamu eggaali kati basiiba boogerezeganya kubanga baagala enkyukakyuka ebeere mu ggwanga ki. Naye n'akulaga nti ku buloko eno endala ate mmwe muneneŋŋana. Aba ttiimu eno muyisaamu eggaali aba ttiimu ki. N'akulaga nti wadde mmwe muyinza okuba nga mulina amaanyi naye ekizibu temuli wamu. Kyova olaba bw'agenze mu kudividinga bye mugenda okufuna out of this kalulu mugenda kufuna only 20%. N'akulaga nti wadde bano bayinza okuba nga gurupu eno si b'amaanyi nnyo era tebalina kyamaanyi kye bajja nakyo naye bali organize ne kye balowoozaako balowooza ku kintu kimu nkyukakyuka. Era n'akulaga nti ensi bw'enaalaba Oweekitiibwa Mpuuga wano neeraba Norbert Mao wano neeraba ono wano neeraba oli wali abantu bajja kukyusa obwongo bwe bagambe nti naye olaba bano bonna bakuŋŋaanidde wano bandibanga be balina ekiki ekituufu n'ekitamu. Now the question is bino byonna nga bigenda mu maaso era kyo njagala ogende mu comment section ombuulire mmwe abantu mugamba ki. Should we keep nga tuli poisonous oba tukkirize tutuule as a one block tuteese ku ngeri transition y'eggwanga lino gyesobola okugenda mu maaso. Wabula oli ajja kukubuuza ekibuuzo nti how sure are we ti gwe tuteesa naye kye tuliko naye kyakola ki kyaliko. So that is it. It is an interesting one. Ngenda bawa ku version y'Oluganda kamalekere version y'akakilipu k'Oluganda aka Mao ngera ayogera ku bintu byebiki byebimu. Mubeere bulungi mweraba. Mu Uganda kati tulina obubondo bubiri obw'ebyobufuzi. Akabondo kamu kalimu NRM ekulemberwa President Museveni, kalimu DP ekulemberwa Norbert Mao, kalimu FDC ekulemberwa Nandala Mafabi, kalimu UPC ekulemberwa Jimmy Akena, kalimu DF Democratic Front ekulemberwa Mathias Mpuuga. Osobola n'okugattako kino ekibiina kya bidandisali PPP n'ogattako ne Jema ekulemberwa Sumani Basalirwa. Naye nga COA ya bibiina bitano, group of 5. Group eyo ejja kutwala percent nga 8, obululu 8 ku buli 100 kubanga ekigendera kya kugatta bannayuganda na kulaba nga enkyukakyuka ejja yonna erina okubeera mirembe. Mu group eyo sobola n'okugattamu aba PLU
wankubadde nga ba NRM naye nga generation empya ate nga ddoboozi mpya osobola okubagattako. Kati kitegeeza mulimu ebibiina 8. Akabonda akokubiri mulimu NUP ekulemberwa Bobi Wine, mulimu PFF ekulemberwa Dr. Besigye, ne mubeeramu ne ANT eya General Mugisha Muntu. Kati group eyo tebanaba kwetereeza bulungi kubanga ndaba bali mu kuvumagana nnyo naddala ab'e Kavule n'ab'e Katonga. Ndaba kati tebalima Kambugu. Ate bye bakayanira bitono nnyo. Bali mu kukayanira obwa Lord Mayor bw'e Kampala, bali mu kukayanira ekifo ky'omubaka wa Parliament owa Kira Municipality. Ago ge maloboozi gempulira ennaku zino. Naye nga group eyo esooka gye njogeddeko eyaffe yo eri kitole ate eyina siminti omukwafu. Mu kukyusa eggwanga lyonna byenjogerako byetaagisa kubanga byaliko ne Ghana nga bava mu enfuga eya military eya Jerry Rawlings bagulirewo ebyobufuzi by'abasiviliani era wajjawo obubondo bubiri, akamu NPP akalala NDC, era bye bibiina kati ebiriwo. Kino ekibiina we kivaako abantu we bakikoowa nga bagamba katuleeteko kiri. Mu Uganda enjawulo gye tulina ti gurupu eri ekyalimu obusagwa bungi nnyo. Kyemanya Bannayuganda tebajja kubeesigana buyinza kubanga omuntu okumwesiga akwate ku buyinza kinganga omuntu okumuwa license y'okubeera n'emmundu. Olina kubanga olina omutima ogusalawo era ogwetegereza, ng'olina okwebuuza ekibuuzo nga sinnaba kujjawo obulamu bw'omuntu ensonga nina sooka kugiteeka ku minzaani. Meet our passionate creator, ready to bring ideas to life at Truth Design Academy. From mastering graphic design to creating stunning visuals, this is where creativity begins. But design is just the start. Lights, camera, action. Exploring the world of filmmaking is just as exciting. With hands-on experience, every challenge turns into a learning opportunity and success is just a step away. At Truth Design Academy, we offer courses in graphic design, film production, digital marketing, website design, 3D animation, and photography, including drone technology. Your creative journey starts here. Enroll today and turn your passion into a profession.